Yes, cool PROJOURN media temoto ekitufu byonna omukulu gashumba nga byogera yabitunuza mu kibiina ekyannopu olubagambe nti yakibaddemu n'omukono ekyokutta omukulu muhumuza bibino sebo gashumba ne wotamalala yo direction yo gyolaga tumaze okugiraba bwe mubanga mwakoze kino nga musubira mujja kuframinga Bobi wayi mwerimbye ebyo babikoze nnyo from day one buli kintu ekyapeninga bagamba Bobi wayi naye oli Katonda yamufuka kama futa wulira odi eno gashumba gyayogedde wulira bwayogedde mu kuziika mwabaina bali nkugamba buli bwe bamulowooza nti mujja kutiisatiisa fe temugenda tukola ki mwabeera leero babajooka batya nga bwemuli mu buyinza oba balina fujjo bweriti nga tebalina police post Katonda bwaliba wa CPS tunasula ku nsi kuno ayikanashuwa yo bwe muba mulowooza mugenda kukola effujjo mututiisi tugenda kufiira mu ki mu Uganda ndowooza omuwulidde alinga yagala okulaga nti Bobi Wine n'aba NUP be bakoze kino tubakubye east and west okuva omusajja owe yabamukubira amasasi mu mmotoka bannamboozi bavuddeyo ne bakola analysis omuntu wa bulijjo agaanye okukkiriza enfa y'omusajja oyo kati mutandise kukuba mupiira mbu muguze eno mweni yuppi baba temujja kusobola oyo kyagulanyi Katonda yamufuka kama futa gate.